Nkwaniriza nnyo ate era nkwaniriza nnyo ate era omulundi guno ogw'omunaana ku Luganda Radio Podcast. Omutontomi wonga bulijjo Martin Muganzi nkomyewo okutuusaako akatabo kaffe Zinunula Omunaku era nga tugenda ku suula ey'omunaana egamba nti Mpona Okwokebwa mu nju n'empologoma. Mpozi bw'oba ojjukiramu emabega wali twalaba Zinunula nga basse empologoma n'ekyalo engeri gye kyeyisaamu essanyu eryali awo. Kakati ate ebizibu bya Zinunula tebiggwa era tereera emboozi ate tereere egwa makerenda. Zinunula Omunaku essuula ey'omunaana. Mpona Okwokebwa mu nju n'empologoma. Mbu eddiba ly'empologoma gye twatta baalitwalira kabaka, n'ennyama y'empologoma tewaasigala kafi. Buli eyafulumanga eri nti bansalireko ekifi kya ddagala ly'abaana bange. Naye saddayo kubuuza ndwadde ennyama y'empologoma gye yali eroga. Ku lunaku olwokuna twalaga nnyinimu ng'enkeera bwe tujja okuwaza ku lugendo lwaffe. N'atukkiriza kyokka ng'ekikangabwa kinene nnyo wonna, anti nga buli lunaku owulira nti egindi empologoma zaaliddeyo omuntu oba nti gundi yagiwonedde watono. Naye ekiro ekyo akabenje ke siryerabira ne katugwako gye twasuzibwa. Olwamala okulya ne tugenda tukigalangatanya mu ngalo. Tuba twakassa oluba wansi nga n'amatu tegannaggweerawo. Empologoma n'ewagula ennyumba n'ebuuka Mikolo eyali ku mugguukiriro n'ekwata omulenzi omuddu eyasulanga mu ddumbiizi wakati. Yakaabamu gumu teyaddamu. Ebyaddirira bisaana kulowoozebwa okusinga okwogera. Ng'emaze okumutta yamukavvula. Nze ne neekulula mpola mpola ne neezinga ng'eggongolo mu bisegguusi ebuziizi. Mu kugujubana kwayo n'okwekuteera nga bw'egira neesemberera ddala kumpi ne we nnali era nga bw'eseesa amagumba ne ndowooza nti bw'eneekyusa emirundi ebiri ng'eri ku nze. Bwe yamala okweggweera n'egalamira omukkuto gukke. Oba yanteekako mukira oba kugulu oba ggumba lyamufu saamanya. Kyokka bwe nawulira ekintu ekizitozito ekingwako ate nga tekinsengukako ne ndowooza nti empologoma ekutte. Nawuliranga eyira ng'eyeebase naye nga siyinza kwenyeenya, si kulwa ng'empulira. Bwe waayita akaseera okutegeera ne kunzigwamu era ebyaddirira Mikolo ye yabintegeeza oluvannyuma ddala. Mikolo bwe yalaba ng'empologoma omwoyo egumalidde ku kyokulya kwayo yeekwetula mpola okutuusa lwe yatuuka ku luggi n'aluwenjula mpola n'afuluma n'agenda ategeeze nnyinimu eyali asula mu nju endala. Naye olw'okuba yali nkoboli ya musajja n'asitukiramu
n'akuba ku balirwana ne bajja batalaaga ennyumba yonna. Abamu ne bawa ekirowoozo nti tuzibikire ekituli akayumba bakatikka omuliro empologoma egiiremu. Ko Mikolo nti nedda, tukole kirala naye si kyakwokya nnyumba. Kale bwe munaabaamu akyali omulamu naye tumwokeremu. Beppo tukigaanye eveemu edduke. Kobo nti waa gw'oyagala kutussa nsolo. Abalala ng'olwo batandise n'okwesulubabba ennyumba. Mikolo yalaba beebulankanya n'abagamba nti oba bo batya ye ajja kuyingira, oba naye emutte. Kino mbu yakirowoolereza mu mwoyo ng'alowooza nti oba enzise esana naye emutte. Nennyinimu nassookwo nti tujja kuyingira ffembi. Abantu bwe baalaba nga bombi bamaliridde, ensonyi kwe kubakwata ne beekakaba. Baaleeta ebitimba ne bataayiza omulyango gwonna. Wali we yayita ku lusonda bassaawo omusajja. Ku lusonda olwo emabega w'ekitimba n'omumuli Mikolo gye yayimirira, ate abasajja abalala ne bayimirira ebbali n'ebbali w'ekitimba, naye nga bayimiridde nsoobaanye baleme kufumitiŋŋana. Awo abantu bonna okuggyako abaali mu kitimba ne bawoggana. Empologoma bwe yawulira nga lulinga olwali ku njovu ekavumba n'egolokoka n'eyanamu. Abantu ne baseesa. Munnange nno mbu ng'awabadde ekibinja wasigadde babali, ate nno ng'embiro za kitenga vumira, anti nga ne mu lusuku nayo batyayo. Yo bwe yalaba agimulisa n'emulumba buteesagga, naye eba tennamutuuka ne bayigira amafumu ge wali olabye, neyimiriramu n'eboggolamu okugwa wali nga nkalu ya jjo. Bwe baayingira ne balaba nga nkyalimu obulamu era nga bamaze okwekkaanya nga sirina kabi kantuuseeko. Ne banzigya mu nju eyo ne bantwala mu ddala. Namalira ddala nno ennaku nga ndi mulwadde. Mbu oluusi nalogootananga nti empologoma yiino endya, oba nti mpa omuggo gumpe njikube. Ate oluusi bwe nawawamukanga mu tulo nga nkuba enduulu nti yiino entwala, kazzi nga mbadde njiroota. Essula ey'omunaana bw'etyo bw'etambudde nga tulabye Zinunula ng'awonera ate watono nnyo okuttibwa empologoma mu kisuula ate ekirala we baali basuze. Kale nno ekifo kino oba ebiseera bino empologoma zaali zikaaye nnyo kumpi nga buli kiro wabeerawo empologoma ebalumba. Naye nze ekyokuyiga ekiri mu ssuula eno kiri kimu, nti bw'obeera nga okakasa oli mukwano gwa muntu beera muzira we. Mikolo ye muzira wa Zinunula, ate Zinunula ye muzira wa Mikolo. Nti Mikolo yagamba oba mmwe basajja mmwe mwenna mutidde okuyingirayo, ennyumba tetugenda kugiteekera muliro, kuba wayinza obaayo abalamu ng'akimanyi era ng'akitegeera nti Zinunula yali akyaliyo ng'era asuubira nti Zinunula yali akyali mulamu. Era naye yeegamba nti bw'aba Zinunula empologoma yamulidde, nange sijja kufaayo kangende nange ndye, naye nina okulaba nga nnwanirira mukwano gwange Zinunula. So nze ndowooza bu mikwano gyo mu
mikwano gyo ani gwe wewe kuba mu ttooki awo ani gwe weyinza okulaba mu mikolo bw'oba gwe zinunula mu mikwano gyawo b'olina mikolo yaani oyo afaayo mu mikwano gyo afiirawo ayiwawo omubiri ng'enjogera yakakati weegamba n'agamba nti nfiirawo okulabanga muganda wange mukwano gwange embeera ebeere ng'etereera yadde kizibu ki ekibaddewo yadde kizibu ki ekiba kizze so bwe kityo nze ndi wano ntunula mu mikwano gyange mikolo yaliwa mikolo yaani kale ndowooza bwe tutyo bwe tulabisa olwaleero mu katabo kaffe Zinunula Omunaku tugenda kuba ate tuyiwawo essuula ey'omwenda girindirire akatabo tugenda tukyakatwala tukyanyumirwa Ssaabasajja Kabaka awangaale mweraba.